mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle, nze Sigaba Murashid. Namba ziri awo wansi kujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agali bibuuka n'abasajja nkusajja essenge tebitambula bulungi. Eddagala n'eryo lya abo ate n'obabwere eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Akati kaakati nga tugenzeeko eyo ku kyalo Iwayapa oba Iwanyapa mu disitulikiti ey'Arua, eno waliwo omwana wa myaka 16 yagenze mu maaso n'okubeera ng'asuula bebi gwe yabadde yakazaala wa wiikisi 2 mu kaabuyonjo. Kibi nnyo, kibi ddala. Kati chairman w'ekitundu ekyamanyikiddwa nga Stephen Buga yagenze mu maaso n'okubeera ng'ategeeza nti okutegeera nti nno omwana yadde asuuliddwa mu kaabuyonjo, ono yamukutte n'amuzingazinga n'agenda n'amusula mu ttooyi n'amala nazzaawo. Omwana yasoose n'akaaba n'akaaba, basobodde okubeera nga bajja bangu okubeera nga bagimenya bamuggyeyo oba bamunyulireyo, bagenze okulaba nga alekeraawo mpolampola okukaaba. Kyabadde kya nnaku nnyo okumusikayo oba okumuggyayo, bamenya amaze dda okufa. Kati basobodde okubeera nga ono bamukwata era ne bamuggalira n'abagenda maaso n'okubeera nga bagenda mugulako emisango omuli ogw'okutta omuntu. Kale waneeno omusajja gwe yagenda maaso n'okubeera nga muzaalamu yataddeko ddala kukola tondeka nnyuma newankubadde era poliisi ekyagenda ddala maaso n'okubeera ng'emuyigga asobole okuba nga ajja bitebya lwaki yajjula ebitannajja. Jjukira omwana myaka 16 abeera under age, kitegeeza nti bw'obeera webase naye gubeera musango, that is defilement. Kati sajja yadduse ate omwana w'obuwala ono ye omwana yadda amusuddeyo mu ttooyi oluvannyuma lw'okukizuula nti omusajja gwe yazaalidde omwana tamuwa buyambi. Olwalinza ez'amata nga taziraba, eza pampa nga taziraba, n'amugamba olabika gwe tomumanyi. Bw'atyo n'asobola okubeera nga amukwata n'amusula mu kabyonjo. Kale waliwo n'amawuli agafulumya agala agasaidiza eyo, munnange bw'obeera nga toli mucholi oba mumadi, wali badde osenguka mu bitundu byeyo gye bali olw'olutalo olwabaloseewo. Kale nabirabyawo ku mukutu ogwa NTV Uganda, so mwegendereze. Nze Sigaba Murashid.